Abantu batemula abantu, ava ewaka n'agenda ate abaana b'abandi. Na buli atuula mu ntebe y'okusala omusango awulira nga ensala gyagusazeemu si yeeyo. Bino si byange, naye bye biriwo, kambyogereko. Minisita basazeewo dda essomero gye batemeddetemedde abaana lyonna liggalewo okuva ku lisooka wansi paka waggulu ku lya sekendule, lyonna liggalewo. Abaana abazadde bawaayo fiizi, abazadde bawaayo fiizi era basuubira nti abaana balina kusoma guno omwaka. Naye minisita bwe yamaze okuyisa ekiwandiiko ekyo ne bamuddamu era ku Twitter ne bamugamba, naye neewuwo waafiirayo abaana nga siriggale. Judgment teri fair. Katonda yekka yagenda okubeera fair gye tuli. Kati omuntu ali bw'aba nga yawenduddwa agenda atta abaana ng'eyamuwendudde yamuwa kye yamuwa, nga baagala kuggalawo pulojekiti eyo yonna. Okuteesa kw'oli eyamugula kwayiseemu, era poliisi yakoze bulungi okumutaasa mu bantu baleme kumutta. Kiki ekyamuleeta ekyo? Nakiwagidde nnyo. Mob justice tekuwa mazima, naye omuntu ng'ali mu nnaku weegenderezenga nnyo bw'osala omusango. Oyisiza ne be batalumbye, aba secondary, aba primary, bonna basooke baggalewo. Olumu muliggala Uganda nga tetutegedde. Ekizibu bwe kibeera ewuwo, engeri gy'okikwatamu bw'oba okwata n'ekyewalala. Ekyokubiri, ekigudde ewalala nga tekinagwa wuwo, kikwate bulungi bwe kirijja ewuwo baleme kusalira musango.